enkobe badde mu kibiyaga n'omuzireresa amayumba ku byala ebisoba musanvu nga gali kuseeka obusolya nga n'ebirimu okulya amatooke emiyembe obutunda kasoli n'ebirala byonoonese ebikolo byonna byonna gyayise emirala gyakukusenga guno gwogulaba gyonna awamu nga nsuubira miliyoni 3 naye kakati sisobola na kujjamu yadde akakadde ebyala ebikoseddwa bisangibwa mu ggombolo y'erwengo nga kuliko kaliisizo kyetumi n'ebirala nga abantu abasoba mu 8 bye bakoseddwa era nga basigadde bakaaba olw'okuba tebalina waakusula abaana siina bamera bateeka namukiko w'enkuba kibuyaga alina obuyambi aziruukirire w'ettaffaali Kansala w'ekitundu kino mutawe Paul ne ssentebe eggombolo y'erwengo Joseph Lubega bazoonoona balajja ne gavumenti ebadduukire kuba tebasigazza kantu konna neeyonoonera abatuuze bange ebintu byabwe okugeza emmere ensuku zaagudde muwogo yagudde kasooli yagudde emiyembe gyagudde emmwanyi zaakubiddwa muzira gavumenti etuyambe mbakoseddwa abalala yenna mukadde atayogera muzira yenna yenna n'amuyiikira yenna yenna yadde mungi nnyo mulimu n'omulala yabadde aleeseemu omulwadde nga bazze kweggama yenaye ne bamugyamu ne bamutwala abasinga ku bano bagamba sente zebakozesa baazeewola bwewozi nga kati batidde nti bwe batayambibwa boolekedde okusibibwa mu makomera n'abantu baabwe okubulwa ekyokulya enjala n'obwavu kubanga ze bw'otuuka ku nsuku zange ze mbadde neesunga ensuku zonna ziri wansi mbadde n'emisiri gy'amawogo nnoonya n'ekitiibwa kyabadde kasooli yenna ali wansi ebijanjaalo emiyembe gyonna gikunkumuse muwogo yenna ng'asiguse enjala egenda kutugwako empitirivu nange emyaka gyenyina ku nsi mbadde sikirabanga tusaba gavumenti ebeeka obuyambi bwonna bwetudduukirira tulabike nti tutaasibwako Haruna Mugerwa yakusakidde gwe nkulabukedde TV.